amani gechi gambo cho ebintu byonna bitukuzibwa gonnomola emikisa jo kunkondo ya adventu eno wamu nettaala eno eyokwetekera tekera fe abaana bo abagikozesa mu kwegayirira kuno tusobole okuteekateeka emitima gyaffe obulungi ku lw'okujja kwa Kristo era twekole enneema yo etagambika. Kisa guli emitima gyaffe tukwanirize bulungi tujeemu ebyo byonna ebituyinzisa okufuna Kristo mu ssanyu tusobole okujjula amagezi ge era tube wamu naye ngazze nawe kitaffe ne mwoyo mutuukirivu emirembe n'emirembe. Tukuŋŋaanye mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Eneema y'Omukama Yesu Kristo, kwagala kwayi Katonda n'okusa ekimu okwa Mwoyo Mutuukirivu bibeere nammwe mwenna. Tukuza Sande ey'okubiri mu budde obw'amatuuka. Twebaza Omukama atutuusizza ku luno olunaku ng'era etuwulira ebigambo byonna byonna n'ennyimba ezitandika nga ezitugamba tuteeketeeke emitima gyaffe. Katusabe ekitambiro ekitukuvu kino eky'emmisa kye tuzzeemu kituyambe okwegaana byonna byonna ebitugaana okubeera okumpi ne Katonda ate tutegeke emitima gyaffe obulungi Kristo luno ku lunaku lwe tunaaba tukuza amazaalibwa ge asobole okubeera ng'azaaliddwa bujja mu bulamu bwaffe. Olwo atuyambe ffenna tusobole okujaganya okutuuka ku obwo obulamu obujjudde Kristo nga ye bw'atugamba mu kigambo ky'olwaleero. Kino mwenno abasazeewo okungoberera Isirayiri, jaganya era sanyuka kubanga Omukama agenda kuba mununuzi wo. Tusabe naffe nti ennaku zitunaakuzaamu amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo tunaaba tujaganya kukuza bununuzi bwaffe mu bulamu bwaffe. Olw'emigga, ebiwonvu, ensozi nga tunaawulira mu ssomo lyaffe ng'omulanzi Baluuku akakasa abaana ba Isirayiri nti bwe baneenenya ebibi byabwe ne badda eri Katonda, ebiwonvu n'ensozi n'emigga gyonna egiri mu bulamu bwabwe ginaasobola okuggwaawo. Naffe katusabe Omukama atuyambe ennaku zino eza Advent zituyambe okuteekateeka obulungi emitima gyaffe. Atwetondera Omukama atusonyiwe ensobi zaffe. Netondera Katonda omuyinza wa buli kantu. Mwe baganda bange nnyonyenye nnyo. Gunsinze, gunsingidde ddala. Yemanega ya Maliya omutuukirivu emberera emirembe gyonna. Bamalayika bonna n'abatuukirivu. Nammwe baganda bange okunsabira eri Omukama Katonda waffe. Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatibwe ekisa asonyiwe ensobi zaffe era tutuuse mu bulamu obutaggwaawo. Kirieleison, Kristeleison, Kirieleison. Twegayirire ayi Katonda omuyinza wa buli kantu omuzira kisa, ffe abasambako okusisinkana omwana wo tubeereko ebyensi ebitulabiriza byetumanyi ebyava mu ggulu bituyambe okumutuukako.
Chusa ntiamu Yesu Kristo mukama afu mwanao. Awanga nalamu namu namu ne moyo mchukirivu Katonda omu emirembe ne emirembe. Esomo erisoka Katonda yayoleka ekitiibwa kye bitusoma mu kitabo kya Baluku omulanzi omutwe ogwokutaano lunnya olusooka okutuuka ku lw'omwenda. Yerusalemu, yambulamu ebyokukungubaga n'ebyennaku, yambala obulungi bw'ekitiibwa kya Katonda ennaku zonna, webikkire wenna omunagiro gw'obulungi bwa Katonda, weetikkire ku mutwe engule ey'ekitiibwa ky'oli ataggwaawo. Wuuno Katonda agenda kwoleka ekitiibwa kye amanga gonna agali wansi w'eggulu, anti lino lye linnya lyakutuumye ennaku zonna, eddembe olw'obutabaako kamogo n'ekitiibwa olw'obujjumbizi. Situka Yerusalemu, yimirira ku butunnumba, oze amaaso go mu buvanjuba, olabe abaana bo abakuŋŋaanye nga bava mu bugwanjuba ne badda mu buvanjuba. Oli omutuukirivu, yabagambye. Basanyufu kuba Katonda abajjukidde. Nandibadde baakuleka kutambuza bigere nga abalabe bye bakuwerekera. Wuuno Katonda abakomezzaawo gy'oli nga balinga abalangira, bakomyewo mu kitiibwa kuba Katonda alangiridde nti buli lusozi oluwanvu lusendwe n'obusozi obwa ddi na ddi n'ebiwonvu bijjuzibwe, ensi efuuke museetwe. Isirayiri alyoka atambule mu ddembe nga Katonda ky'ekitiibwa kye. Ebibala n'emiti egyakaloosa mwe muliba ebituluze Isirayiri mwalibeera ng'Omukama alagidde bw'atyo. Kuba Katonda alirambika Isirayiri mu ssanyu mu kitangaala eky'ekitiibwa kye, ekisa n'obutukuvu nga bigenda bigoberera. Abooluganda, eby'Omukama yabyogera. Oluyimba olw'okwebulya luvudde mu Zabbuli ey'ekikumi abiri mu ttaano ekiddibwamu. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Omukama bwe yali akomyawo abasibe ba Siyoni twali ng'abaloota, akamwa kaffe ne kajjula enseko n'olulimi lwaffe okujaganya. Ekiddibwamu. Omukama yatukolera kikulu. Olwo nno bannamawanga lwe bagamba nti Omukama byakoledde bya kitalo. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Ekiddibwamu. Ayi Mukama, embeera yaffe gikyuse ng'engezi mu nsi ey'amaserengeta, abaasiga mu maziga bakungule mu kujaganya. Ekiddibwamu. Okugenda bagenda bakaaba nga batwala ensigo ey'okusaasaanya, okukomawo balikomawo mu kujaganya nga baleeta emiganda gyabwe. Ekiddibwamu. Essomo eryokubiri. Mubeere beesigwa nga tewali kisikiriza mu mutima gwammwe. Bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Filipi omutwe ogusooka olunyiriri olw'okuna okutuuka ku lw'omukaaga n'olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'olumu. Abooluganda, mbajjukira bulijjo mu ssaala zange zonna
ngamba sabira mwe mwena. Nsaba nga nine sanyu. Okuvira ddala luli amawulire agasanyusa lwe gatuuka gye muli n'okutuuka kati mwewaayo okugatakabanira. Era nneesigira ddala nti eyatandika mu mmwe omulimo omulungi ajja kugutuukiriza okutuuka ku lunaku lwa Kristo Yesu. Katonda yamanyi nga bwe mbaagala ennyo mwenna. Kyenkana nga Yesu Kristo bwe yandibaagadde. Kye mbasabira kwe kweyongera mu kwagala, mu kutegeera obulungi, mulondenga ebisinga omugaso, nga tiwali kisikiriza mitima gyammwe, na kubagaana kweyongera, okutuuka luli Kristo lw'alijja. Ku lwa Yesu oyo, mukungule ebibala ndulundu eby'obutuukirivu kwe kuliva ekitiibwa kya Katonda n'ettendo. Ebyo Mukama yabyogera. Abooluganda, tusituke okwaniriza amawulire agasanyusa ag'evanjiri. Mukama abere nammwe. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Luka. Luka omutwe ogw'okusatu okuva ku nnyiriri olusooka okutuukira ddala ku lw'omukaaga. Awo mu mwaka ogw'ekkumi n'ettaano ogw'obwakabaka bwa Tiberiyo Sezaali Ponsiyo Piraato ng'afuga Buyudaaya, Herode ng'alamula Galilaaya, Filipo muganda we ng'atwala Ituleya n'ensi Turakoniita, Lisiniya ng'akulira Abilina, Ana ne Kayafa nga be bakulu b'abasosoloti. Ekigambo ky'Omukama ne kijjira Yowaana omwana wa Zaakaliya mu ddungu ng'ayitanga mu nsi yonna ekkota Yodaani ng'ayigiriza batisimu ey'okubonerera okusonyiyibwa ebibi nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo ky'ebigambo bya Isaaya omulanzi nti eddoboozi ly'oyo alangirira mu ddungu nti mulongoose oluguudo lw'Omukama, mulungamye amakubo ge. Buli kawonvu kagulumire, buli lusozi na buli kasozi biseetere. Amakubo agenyoolanyoola galirungama, n'agalimu ebisiriko galiseeteera, olwo buli muntu yenna n'alaba Katonda bw'alokola. Ebigambo by'evanjiri eno bikomye wano. Yesu Kristo. Ogulumizibwe. Omukama mulungi. Obudde bwonna. Amina. Eno ye Sande ey'okubiri mu budde obw'amatuuka. Obudde obw'amatuuka buno bubeera budde bwa kwenenya, bubeera budde bwa kusaba kisonyiwo, ate bubeera budde bwa kukyawa ebyo ebitwawula ne Katonda. Ate omugano gwabyo kwekwezza obuggya. Okwezza obuggya okwo kwe tuwulidde mu ssomo erisooka, abaana ba Isirayiri bye baakola, bwe baamala obikola, Omukama n'abasindikira omulanzi Baluku
Baruku najja gye bali n'ebigambo ebikubagiza ebizzaamu essuubi. N'abalaga nti nno munno mujaguze abaana ba Isirayiri kubanga ennaku yammwe etuuse n'ekoma. Mujja kubeera ba buwanguzi. N'abalaga nti ensozi zonna eziri mu bulamu bwabwe zonna ziriseeteera, emiwonvu egiri mu bulamu bwabwe byonna biriggwaawo, ate obusozi n'ensozi byonna biribeera lufumo mu maaso gaabwe. Era ng'alangirira obuwanguzi ku baana ba Isirayiri n'okubajja mu mikono gy'abalabe baabwe, ng'Omukama anaakikola nga bamaze okwenenya n'okutereeza obulamu bwabwe. Era ate kye tuulyangaala bwe bubaka bwe bumu obuli mu vvanjiri ya Luka, ebigambo ebyajjira omwana wa Zakaliya Yowaana Batista ng'ali mu ddungu ng'akoowoola abantu okutegekerategekera Omukama, okuteekerateekera Omukama amakubo, okugalongoosa amakubo g'Omukama. Olwo nno bwe banaagalongoosa baliraba obulokozi bw'Omukama, ne bagamba nti buli kawonvu kagulumire, buli lusozi na buli kasozi biseetere, amakubo agenyoolanyoola galiruŋŋama, n'agalimu ebisiriko galiseeteera. Ebyo byonna bye bituuka ku oyo eyeenenyezza n'alondawo okugoberera Omukama. Bakwisi baganda bange, ka Krisimaasi eno ey'omwaka guno ebeere ya njawulo mu bulamu bwo. Oleme kuteekateeka ssente za kugula mmere na kutambula genda lugendo mu kyalo okwegatta ku babo, osobole okujaganya okumalako omwaka. Ka Krisimaasi eno ekubeerere okubeera okujaganya okuzaalibwa obuggya oba okwezza obuggya mu bulamu bwo obw'Ekikristu. Kebere eyokuzaalibwa okujja Kristu mu mutima gwo. Kristu azaalibwe bujja mu mutima gwo, osobole okubeera nga oyambadde Kristu ekitangaala, oyambadde Kristu amaanyi ag'obuwanguzi. Kubanga Yowaana Batista okusinziira ku mawulire ge yali ayigiriza mu ddungu, n'omulanzi Baruku gwe twebuulirako olwaleero mu ssomo erisooka, batulaga nti nno empeera yaabo abalongoseza Omukama amakubo, ekkubo ly'Omukama mu bulamu bw'Omukristu gwe mutima gwe. Emitima gyaffe katugiggulewo, Kristo agiyingiremu. Olwo nno amakubo gaffe ag'omwoyo tunaaba tugalongoseza. Omutima gwo, omwoyo gwo, woguwe eri Katonda nga temuli nkenyera. Wabula essaala yo n'ebikolwa yo byonna byonna eby'okusinza n'okugulumiza Omukama nga biva mu mutima, n'okwegaana ebikolwa ebikyamu kwe kulongoosa amakubo mu budde buno obw'amatuuka, tusobole okugabana ku birungi ate ne ku kisa ky'Omukama. Byebyo nno omulanzi Baruku ate era n'obubaka bwa Yowaana Batista ebitukuutira okutuukako mu masomo gaffe agaleero. Nno tusobole okulaba obulungi n'ekisa n'amaanyi ag'Omukama ag'obununuzi, kubanga amaliriza evvanjiri ng'agamba nti olwo nno buli muntu yenna aliraba Katonda nga bw'alokola. Bakwisi baganda bange, ffe abaagala ensozi zaffe okuseeteera eziri mu bulamu bwaffe, ebiwonvu bye tulimu eby'ensi ne bitadde mu mbeera enyigiriza, ne tubeera nga tetulina ssanyu ffe abaana ab'engoma ya Kristu, ekintu kiri kimu kyokka, tukozese obudde buno twegayirire mu ngeri eya nnamaddala. Ettawaazi eya Advent ey'okubiri iyo tugikoleezezza, tumanye nti nno olwo nno tusenvula okutuuka ku bulokozi bwaffe nga Kristu agenda zaalibwa mu ffe. Wanaazaalibwa mu ffe tunaasobola okukwata ku bununuzi, wanaazaalibwa mu ffe tunaasobola okubeera abawanguzi, wanaazaalibwa mu ffe tunaasobola okubeera n'obukuumi obwo Baruku bwasuubiza abaana ba Isirayiri nti nno mwenno mugume era musanyuke, kubanga munaatera okutuuka ku bulokozi bwammwe. Ng'olwo alangirira obununuzi bw'abaana ba Isirayiri, naffe ebyo byonna ebifudde mu ffe mu bulamu bwaffe emyaka kati gino ebiri okuva ekirwadde kya korona we kyajja, tetukyalina ssanyu liri lyennyini lye twabeeranga nalyo nga twenyumiriza mu Mukama waffe Katonda waffe. Kakati nno ng'emirimu gyonoonese, kakati nno ng'obufumbo bwaffe bulimu ebitunyigiriza, kakati nno ng'abaana baffe batuddaawa kale tulina nakyakola, tetumanyi na pulaani, kati nno ng'ate batugambye mu Januari baddayo ku ssomero naye nga tolaba na school fees gye zigenda kuva. Obudde buno obwa Advent kabukubeerere ate ensibuko y'obulokozi bwo. Obudde buno obwa Advent kabukubeerere ate obudde obw'okusobola okusaba emikisa egy'enjawulo, olwo nga Kristo azaalibwa mu ggwe
olone yobyo nebi kulumi omo yebi kutisa omukamana kuyamba na kubagiza nosobola okuvunuka ensozi ezo ebiwonvu n'emigga egy'obulamu. Katwesabire mu kitambiro ekitukuvu kino ekyemmisa, enneema ezikivaamu zituyambe okusobola okunywerera ku Mukama. Enneema eziva mu kusaba kuno okwaleero zituyambe okuteekateeka obulungi obulamu bwaffe. Enneema zino zonna zituyambe okusobola okwegaana ebyo ebitujja Katonda waffe. Kubanga abasemberera Omukama babanga abaana ba Isirayiri abaatuukanga ku buwanguzi buli we beenenyanga ate ne batendereza mu nnyimba zaabwe ne mu bigambo byabwe Omukama. Naffe mu kutendereza kwaffe kuno, mu kusaba kwaffe kuno kwonna, Omukama atugulirewo amatu awulirize ebigambo by'okusinza kwaffe eby'okugulumiza ate n'okwenenya kwaffe, olwo nno atubeere kumpi atuseetereze ensozi atujje mu biwonvu ebyokubonaabona ate n'emigga gyonna egiri mu bulamu bwaffe, Omukama agitubbululemu sobole okutambulira mu kisa kye ne mu bulungi bwe, olwo ate tulege ku birungi ebyo byonna byatuteekeddeteekedde. Bakulisu baganda bange, akulisimaasi eno tubeere nga tuli mu makungula, ennaku zino tuziweeyo mu kwegayirira. Sabbiiti zino ezituweebwa eza Advent zituyamba okubeera nga tuli mu kwegayirira, nga tulina enneema ey'enjawulo gye tusabira mu bulamu bwaffe, tugende oyingira mu bulamu mu budde obw'amazaalibwa, ng'olwo nno amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo tugalabirako ddala. Wali nno nga tuli mu ssanyu ery'okujaganya ery'omubiri, ery'okusika ennyama n'ery'okwambala engoye ez'ebbeeyi n'okujaganya awamu n'abantu baffe, ng'olwo tumaze okulaba ku bulungi n'ekisa eby'Omukama ebivudde mu kwegayirira kwaffe. Katusabe ennaku zino eza Advent ze tulimu zireme kutufiira bwereere, wabula omwaka guno gutubeerera ogw'enjawulo, kubanga tutegedde omulamwa ogw'okuteekateeka emitima n'amakubo g'Omukama nga gy'emitima gyaffe nga gy'emyoyo gyaffe. Olwo nno ebyo byonna ebisuubizibwa abalanzi kwabo abaasobola okuteekateeka mu Advent ezaasooka ne bateekateeka emitima gyabwe ne bagabana ku birungi by'Omukama, n'omununuzi n'atuuka n'abanunula, abaali abazibe b'amaaso ne balaba, abafu ne bazuukira, bakiggala ne bawulira, abo bonna abaali baweddemu essuubi ne bakubagizibwa olw'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Bakulisu baganda bange, naffe katusabe nti nga tumaze okuteekateeka obulungi emitima gyaffe n'okumanya ekigendererwa kya Adventu eno, tunaasobola ate okwaniriza Kristo mu bulamu bwaffe. Embeera ebadde tukaluubiriza obulamu bwaffe, naffe nga tujaganya amazaalibwa g'Omukama, tunaasobola ate okubeera nga tugivuunuka. Era enneema za leero mu kitambiro kino ekikuvu eky'emmisa tusabe zituyambe tusobole okutwala ennaku zino ngeza omuwendo mu bulamu bwaffe ate okunoonya Omukama mu ngeri esaanidde. Omukama abeere nammwe. Nzikiriza Katonda omu, lwaki omuyinza wa buli kantu, yatola eggulu n'ensi na byonna ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'Omukama omu Yesu Kristo, Omwana omwati owa Katonda, paki gwazaala nga n'emirembe gyonna teginnabaawo. Katonda ava mu Katonda, ekitangaala ekiva mu kitangaala. Katonda ddala ava mu Katonda ddala, yazaalibwa buzaalibwa ye teyatondebwa. Yene paki ku bwa Katonda eva mu ddala. Namwe byakolerwa oyo olw'okubeera ffe abantu, olw'okutulokola yava mu ggulu nakka n'afuna omubiri maliyo mbeerevu gwa mwoyo omutuukirivu n'afuuka omuntu. Era olw'okubeera ffe yakomererwa ne ku musaalaba n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'aziikibwa n'akiikira mu basatu nga bwe kyali mu biwandiiko, n'alinnya mu ggulu atudde ku gwajjo ogwa Paasi, alijja ogw'okubiri n'ekitiibwa okulamula abalamu n'abafu. Obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Nzikiriza ne mutuukirivu, Omukama eraawo obulamu, ava mu Paasi ne Mwana, bwe tusinzaamu ne Paasi ne Mwana ne tumugulumiza kimu, eyayogerera mu balanzi. Nzikiriza ne Kereziya omu, Omutukuvu Katolika eyava mu batume, njatula batisi mwemu esonyiwa ebibi, nanindira okukira okuwava n'obulamu obw'emirembe egirijja.
Amen. Bakwisi bagana bangwe katuna tuvuo kwachulanga ye mutonzi we guru nensi ensibiko ye birungi byonna kubanga ye yabitonda katumusabe ebyo ebitulumye omwoyo omukama abitutuseko sabire ekklesia tusabire kitaffe papa abepiskopi abasaserdoti abadiankodi abasomesa nabo bonna abali ku mirimu ogw'okuyamba okulaba nti evanjiri mu ekklesia ebuna amawanga gonna omukama ayongere okubayiwamu omutima ogugwe ate abaŋŋamye n'enneema ezize ne mwoyo omutuukirivu bibayambe okusobola okuyigiriza evanjiri obulungi olwo nno ebune amawanga gonna kikusaba ayi mukama abakulembeze baffe abamawanga naddala eggwanga lyaffe nerya Uganda omukama abaluŋŋamye ne mwoyo we basobole okutegeera obuvunaanyizibwa obwabaweebwa nga mulimu gwa Katonda bakulembere abantu ababakwasibwa mu ngeri esaawo obwenkanya n'eddembe kikikusaba ayi mukama sabire abo bonna ababonaabona mu ngeri ez'enjawulo omukama ababeerera ekikubagizo ate obudde buno obw'amatuuka bubayambe okusobola okudda eri omukama kubanga kyekikubagizo ky'abanaku kikusaba ayi mukama abo bonna abatusaba essaala zaffe naabo betwazisuubiza omukama abawe ebyo bye beetaaga tukikusaba ayi mukama fenna abazze mu kusaba kuno ku sande n'eyokubiri mu budde obw'amatuuka enneema eziba mu kusaba kuno zituyambe okuteekateeka emitima gyaffe obulungi olwo kristo azaalibwe bujja mu bulamu bwaffe ebyo byonna ebitukaluubiriza obulamu kristo omununuzi ngazze ng'azaaliddwa anaabijjawo ate ne tufuna essanyu eryo ery'olubeerera tukikusaba ayi mukama buli kinoomu mukasirise ayanjulire omukama essaala ye tubikusaba ayi mukama ayi mukama tusaasire ayi mukama tusaasire twongere okwesabira omukama atuviireyo atuwe emikisa gye ate obulungi n'ekisa kye bulijjo bituluŋŋamye bitugumye tusobole nga omuweereza bulijjo ng'emitima gyaffe ginyweredde ku ye tukikusaba ayi mukama atusabe ne nyaffe bikira Maria muguru essaala zaffe aziweereza eri twiniita olwo nno tusobole okugabana ku birungi by'omukama nga tugamba nti mirembe Maria ojjudde enneema omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endaawo naye wa mukisa Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda saabire ffe aboonoonyi kaakawe ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amin essaala zaffe zonna tuzimusiza omukama tuyita mu Yesu Kristo mukama waffe
baganda bange namwe banyinaze menga yo ndapachi omiza abuli kantu asime kitambiro ze namwe kitumuweleza tukwegayira dai mukama okwegayira kwa fe ngatweto wasane bitambiro bikuddabirize nandi badde situlina kalungi ketwesunga gwe malaga tuyamba olokusasira ko tukusanga tutamu Kristo mukama waffe o mukama abere namwe mimuse emitima twebaza omukama Katonda waffe gwamma kisange n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala mutuviira n'okulokoka gw'omukama paaki omutuukirivu Katonda omuyinza buli kantu se wannakufa okwebazanga bujonya buli wantu nga tuyita mu Kristo mukama waffe oyo mu kujjaako okwasooka yafundikira entegeka ey'edda ey'okulokola abantu bwe yeetuwazanga afuna ng'afuuka omuntu ngaffe yatuggulirawo ekkubo ery'obulamu obutaggwaawo bw'alidde ogwokubiri mu kitiibwa kye olwo tulisobola okumutegeerera ddala kati nno nga tuli mu kumweteekerateekera ekitugumya bye ebisuubizo bye yatusuubiza mu kusuubira kuno kyetuva tussa ekimu ne bamalayika ne basaba malayika ababugiriza nnamulondo abafuziramu n'enyirizo n'ezejja ery'omu ggulu kuyimba oluyimba okutendereza nga twatula n'eddoboozi limu obutaweera ne tugamba nti mutuukirivu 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 omukama Katonda w'amagye ekitiibwa kyo kijjudde eggulu n'ensi ozanna waggulu eyo oyajja mu linnya ery'omukama atenderezebwe ozanna waggulu eyo kituufu ayi mukama oli mutuukirivu era egw'ensolo y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino biweeka omwoyo we bifuuke bitukuvu olwo tufune omubiri n'omusaayi bya mukama waffe yezu kristu era agenda okwewaayo mu kubonaabona kweyesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'abayigizwa be n'abagamba nti mutoole muli kuno mwenna akino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe era ebaamala okulya ekyo ekiro n'addira ne kaliisi era ne yeebaza n'abayigizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti ne kaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empyata ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kino mukikole nga olw'okunzijukira ekyamagero eky'okukkiriza kale nno ayi mukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisi ey'okulokoka nga tukwebaza kuba gwatugwanyiza okuyimirira mu maaso goono okukuweereza tukwegayidde ennyo nga tukwesengereza ffe abagabana omubiri n'omusaayi bya kristu mwoyo omutuukirivu atukuŋŋaanye wamu ffenna jjukira ayi mukama ekeleziya wo abunye enkulungo y'ensi mujjuze eno okwagala naamu ne papa waffe Francis n'omwepisikoopi waffe omukuumi w'essaza lino Paulo Ssemwogerere nabo bonna abaakwawulirwa mu busaserdoti mu budyankoni ne mbunaddiini jjukira ne baganda baffe abeebasinga basuubira okuzuukira bakkirize bajjeeyo gy'oyakayakanyira mu kitiibwa jjukira n'afu bonna ewagirira ekisa mu kufa naffe ffena tukwegayidde tusaasire sanyo gabana ku bulamu obutaggwaawo okuteena n'okugulumiza wamu ne Mariyo Mbeerevu omutuukirivu nnyina wa Katonda Yozefu omutuukirivu bba abatuma abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abali kusanyudde obwedda bonna nga tuyita mu mwana w'omukama waffe Yesu Kristo gwe Katonda paaki omuyinza buli kantu abali ekimu ne mwoyo omutuukirivu mu Kristo n'omwaita okufuna n'ofunyamu naye era mu ye mufunya buli tyeno na buli kitiibwa emirembe n'emirembe fabaagala ensozi zaffe okuseeteera abaagala ebiwonvu by'ensi eno okubivaamu
Abalanzi batugambye tulongosezo mukama amakubo mu budde buno bwa Advent katwesabire mu bigambo mukama wa Yesu Kristo yatuyigiriza tukole obwakabaka bwa Katonda mbulamu obwaffe olonno Kristo omununuzi atutaase kitaffe ali mu ggulu inyayo lisibwe obwakabaka bwo bujje byeyagala bikolebwe mu nsi ngaye bikolebwa mu ggulu otwemere yaffe eya buli lunaku osonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwe abatukola obubi totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi ayi mukama tukwegayidde tulokole mu bubi bwonna tuyambe tube mu ddembe tugiri ekisa tubone ekibi ennaku zonna tebenkira atali kutabukana kumu nga tulinda okwesima kwatusuubiza n'amatuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Aye mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatumewo nti mbalekedde emirembe mbadde emirembe gyange tutunuya bibi byaffe n'amasu gaze kukkiriza ku ekereziyawo kiza okumwa emirembe n'okusa ekimu nga bw'oyagala gw'awangala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'omukama libeere nammwe ennaku zonna. Kaliga ka Katonda bajjawo ebibi by'ensi tusaasire. Kaliga ka Katonda bajjawo ebibi by'ensi tusaasire. Kaliga ka Katonda ayi mukama Yesu Kristo okufuna omubiri gwo n'omusaayi gwe guleme kunfuukira musango na kunvumiriza naye olw'ekisa kyo bimponye mu mwoyo ne mu mubiri. Bakwisu baganda bange wuuno okwisa akaliga ka Katonda wuuno ajjawo ebibi by'ensi besimye abayitiddwa ku mbaga eno eyakaliga. Mwoyo gwange omubiri n'omusaayi bya mukama waffe Yesu Kristo bijjo bitukuume bituuse mu bulamu obutaggwaawo. Thank you.
Yerusalemu yimuka olinye waguru olabe ekyessanyu Katonda kyakuleetedde. Katwebaze omukama. Aye Mukama, faba kusemmere eno ey'omwoyo. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza. Okusembera kutusembedde kutuyambe ebyensi tubitunuulize magezi twemalize ebyeggulu. Kikusaba ntuta mu Kristo Mukama waffe. Sande yakuwaayo kimu kya kumi, kanviire ddala wano nga mbawadde omukisa, buli omu ajjayo ekimu eky'ekkumi tumusabire omukisa gwa Katonda. Mukama waffe Katonda, gwe otugabirira n'otuwa ebirungi byo, ebimu nga tubisabye, ebimu nga tetubisabye. Laba bano abaddu n'abazaana bo abaleese okuddiza ye Mukama ku ebyo by'obawa enkuyanja. Omukono ogutodde ogwa ye Mukama, oba osinziira bano ate oyongera okubayira ebirungi ebiva mu ggwe. Yongera ye Mukama okubaseguliza mu mirimu gyabwe nga w'otusuubiza mu kigambo kyo. Emirimu gyammwe n'ebitone byammwe biri baseguliza. Omukama oyo gwe muddiza abawa omukisa gwe Pacwi mwana ne mwoyo omutuukirivu. Tetutuula tutambule butambuzi tuleete ekimu eky'ekkumi. Gabwe tulete ekimu eky'ekkumi, bino bye birango ebivudde mu ofiisi y'omukulu w'ekifo. Bano bagole balanga ekirango kyabwe ekyokubiri. Semaganda Michael, mutabani w'omugenzi Semaganda Michael n'omukyala Nabukaru Proskovi ab'e Masaka, ayagala ofumbirigana ne Nakabugu Mabel Josephine, muwala w'omwami Kavuma John n'omukyala Nabakoza Hawa ab'Ekkonge, balangiddwa ekirango kyabwe ekyokubiri. Abalina ensonga ezibali okufumbirigana wende basegeeza omukulu w'ekifo. Sande wedde Omukama twamuwa ebitono bya miliyoni 1,475,000, ate ez'okudduukira abali mu bwetaavu 336,222. Omukulu w'ekifo Bassebo ne Bannyabo abeebazizza nnyo. Abasaserdoti baffe baatandika dda okulambula amaka gaffe eyo mu bubondo bwaffe gye tubeera. Ng'emu ku nteekateeka y'obudde buno obw'amatuuka, tubasaba mubaanirize basobole okwogerako nammwe mu by'omwoyo ate n'ebyomubiri. Temutya, ti Father n'amwaniriza nti awoosula w'obeera wajja okujja, toteeka kintu kyonna bazze kwogera ku bya mwoyo na byaki bya mubiri. Nyaffe Bikira Maria ow'Ekibeho, ono gwe mulaba wano mu bbululu ali mu paalisi yaffe eno ng'era atambuzibwa mu bubondo bwaffe eyo gye tubeera ng'abulambula. Abasaserdoti gye bamaze okulambula ate naye gy'adda, era enkya gy'agenda mu St. Rita. Obubaka bwe obwatuleeteddwa bujja kusomebwa wano ku Sande ejja ku 9:00 ez'olweggulo. Tubasaba mubeerewo mu kwegayirira okwo. Sande janga 12 ye prayer power. Tujja kutandika essaawa 8 ogw'olweggulo. Tubaaniriza nnyo mu kutendereza ne mubaka obwannyaffe Bikira Maria obujjo tusomerwa mu kiseera ekyo. Simon Peter Ssentebe yabiranze. Abavubuka ba St. Jude bateekateeka olunaku lwabo olw'abavubuka Youth Day, St. Jude South Paris, ku Sande janga 12. Ng'ekigendererwa mu kyo kwe kusonda ssente ez'okugula ebyuma ebikozesebwa ku South Paris Public Address System. Tubasaba Bassebo ne Bannyabo abaweebwa obubaluwa oba cards ez'omukolo ogwo okugenda okugwetabako ate n'okubadduukirira nga muwaayo ssente basobole okugula emizindaalo egikozesebwa mu kisomesa kyaffe ekyo. Ssaabavubuka Robert Kayondo yalanze. Tujja kubeera n'ennyimba z'amazaalibwa Christmas Carols nga 19 wano ku parishi yaffe. Tubasaba tuzeetegekere bulungi. Misa mu bubondo ku Lwokutaano erimu St. Kizito. Tusaba abaakabondaako bateeketeeke bategeeze ofiisi y'omukulu w'ekifo misa gy'eneebeera ku olwo ku Lwokutaano ku 12. Wakyaliwo obutabo bwa Yozefu omutuukirivu wabweru waabo. Tubasaba mbugule mweyongere okutegeera n'okumanya Yozefu omutuukirivu.
katuyimirire tusome essaala eno ey'obudde buno obwa matuuka, essaala ey'okwagala kwagala nnyo okusinga ebintu byonna, kuba gwe mulungi ennyo omwagalibwa ddala. Era enjira njagala abantu bonna nga bwe neeyagala okubeera nze. Tubeebaza okujja okukuza olunaku lw'omukama luno olw'okubiri mu budde obw'amatuuka. Mpozi okukkaatiriza ku nnyaffe Maria ow'ekibeho, bangi nnyo temunnafuna mukisa kutindiga lugendo kugenda mu nsi y'e Rwanda wano ku lukalu lwa Afirika nnyaffe Bikira Maria gye yalabikira abawala. Kati nno twafunye omukisa nti ate ekibeho bamusembeza mu paalishi yaffe eno. So Bikira Maria kati amaze kumpi wiki namba ng'ali naffe wano, yajja dda era abadde ali eyo mu bubondo. So kale nno fubanye okulaba omanye ddi Bikira Maria walituuka mu kabondoko, omanye n'amaka gy'anaabeera, ojje ate obeere omu ku abo bannamukisa abanaasobola okugabanaakubyewuunyo n'ebyamagero naffe Bikira Maria byaleka byonna gy'ayitidde. Nyaffe Bikira Maria bonna bonna parishes gyakyadde tajjira bwereere, wabula alekayo ate ebyamagero, ate era akolera abantu n'abasabira ebyo bye beegomba mu bulamu bwabwe ne babituukako. Kale nno twala omukisa guno nga nyaffe Bikira Maria guno n'oguba mukisa, si buli parishi nti efuna Bikira Maria ono okukyalayo. Batambuza mutambuze kubanga abantu bangi nnyo bakizuula nti basobola kufuna budde bugenda kibeho ate n'obusobozi obw'essente. Kale nno ffe tuyibankizo lipaalishi yaffe emu ku ezo ezaafunye omukisa ate okufuna nyaffe Bikira Maria ow'ekibeho okujja eno okutukyalira. So kale nno tufube nnyo okulaba nga tumugyamu omugano, ate n'obubaka bw'anaatugamba tufube nnyo okulaba nga tubuwuliriza tutuukirize ebyo ebinaaba bitugambiddwa Bikira Maria aba n'obubaka okuva eri Trinita mu ggulu. Ate nyaffe Bikira Maria ekyenjawulo kyalina malaika Gabulieri yamulangirirako enneema, ate nga tuzze okusaba okwaleero, nkusaba okwaleero nyaffe Bikira Maria atugabanyiza ku nneema ezo zajjudde nazo ne zitutuusa ku birungi bye tuba tusaba mu bulamu bwaffe. Tujja baagaliza wiikendi ennungi ejjudde emikisa gya Katonda, ate ne wiiki eno gye tutandise ebabeerere ya mukisa. Omukama abeere nammwe. Omukisa Katonda omuyinza buli kantu, Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakekera gusigale nammwe ennaku zonna. Misa yaffe wedde mugende mu ddembe lya Kristo.